Ndaba kulaga mau mukongozi. Akongoje mandwa. Ere mandwa yamutisomo baka. Okoje bulete okwerogoza. Ye God si ye yamugambye. Ati naye wachiraba. Kubanga. Tunulira message yono. Bomalo tunulira ya mau. Olabo ba mita meka okuva ku ya mau tuka kuyono. Ziri nani ganyi mita ntono nyo. Sinzo kwa mita anga satu. Kubanga mawa agamba wati. Ayagalo kufuge gwanga. Aino kubanga mwaja asiba kwa temundu. Mawa biya gambi. Biya yogira. Ya biyogira uye. Mba biga kawo ya kabi yogira. Mawa ya gambi hati ya? Ya gambi mwaja asiba kwa kufuge gwanga lino. Habari mbulu musaka mbusaziba kwa temundu. Atega ete nongo seneza mkaluru. Wavao na ganti ndetu niyungu sila mateka ngejitu ino kulondamu. Chokawali ya gambi. Ntiyo kujanga bakutemundu ni baingi yasiko. Mawu ya njini. Aona agamba haba jastibaja kukiriza tali mjastiko fuga. Tola wanga biaga lofana gana. Kakati manomo naba kongo ziba mandwa. Ila katigeja chisaliza tunde kubano. Abogere lako. Atunde kubano. Nee. Kwa hindi usoja kunonyeza kukamba wako kaya gambi ya kukufugo ina pa mjiasi. Ngateko nekano. Kwanze mbande mbanyibili ya electro reform. Hava kwa electro reform zi. Ya yoke na yone vidala. Yesoka kudala huu. Nali yukarita electro reform zezu. Wachulida. Yale senta wene yona. Yavude kamilioni. Tewali kuwananya abantu nebebuzabuza batya tayi atachimanyi kamilioni wa mutima mubi. Nicho sagala abantu batandika nokwa kiriranya kati. Mulokwa bato yazemu mbono kale kale wa movement simanyala wagera NUP tayi atachimanyi wa mutima mubi. Kamili. Okoka kaseme byonjogera. Ngenda kusimbira dala ku bantu bawangadde nabo. Ndio kangenda nokubala awuziza. Okaka santi mukazi waba akumanyi. Obo watoka kasi. Aba kumanyi. Ochikiriza nawe ndi mukazi waba akumanyi. Akumanyi eliane ensula. Webale nyo. Bo aba ochikiriza ndi mukyala waba akumanyi. Bebe kulu ngo jeko zuwena. Ino mukyala mwago manyi ge yawasiza. Kimu. Bobo ini ngo jeko babi. Ino mukyala mwago manyi ge yawasiza. Aba babiri. Kakati. Kamilioni. Na hedu manyi omu. Ani. Daniela. Chogamba nga Daniela tanda bawo doti ya watu wa mmanya. Amba Dorothy ya yali. Nambe mu. Kakati. Amba Dorothy ya yali. Wamu kwa mna kai. Dorothy ya maidia. Kakati. Dorothy ya mga agenda. Naba lalabazo agenda. Kankuvuze chivuzo. Omanyinja kala mutemeteme mpola mpola. Wena muvira konga nao mutegede. Daniela. Mwaya agenda. Biabada wanika ku Twitter ne biabada ayogera ku family yone ku muntu oyo mubade mbiuli obanga te mbiuli amina mwa abana abo naba gagabano ba Doni Mike Ezra Brian White bunda ngenda yabwe eyagala okufanana befunyisa bafuna ebizibu zibu Uganda yensi okay naba gagabata ina milimu tibinyonyo kaka Uganda yensi okay naba gagabata ina milimu. Era gwoba yagaloka kasachino chenku gamba teka bagagaba mu Kampala ku list. Tandiko kubuza buli omwoko la mulimu ki. Agamba ni nebizimbe. Ndibo yesi. Wabizimbe otya. Aye wawo obusi. Abagagaba mu Kampala mulaba ine bizimbe bina. Yatandika tanga tebitegerekeka. Byonanga bisutso mulundi gwe gumu. Byonanga bisutso mulundi gwe gumu. Tebitegerekeka. Abagagaba mu Kampala be bagagabo kamu nsiyo naba tayina milimu. Munsi zonna. Omuntu ayitwa omugagaba ne wayimiridde. Abantu bokka batayina mirimu nga bagagga baba bakatero. Bana ba human trafficking biki we bityo. Bayaga yaga. Bayaga yaga. Bwe batyo babeera. Kakati bano badoni nasa. Nabo maneronda lingi. Kibasengano kola. Kuba nze neewunya. Julia. Buli omuntu obeera wano nange kati olaba oli wano nawe. Teti kwa wunyisa ne nyenda alo wiki bili ne nkubulako. Ne nkubaonga nze doni nero. Ne ngamba na endero yakoze chichi no.
chimo ya jesente chitusoko kutunulira hey. Kakati ebisere bisingo obunje ngeri je watali bulambulu kufu ngeri je tufuna mu sente mm. Olumu abantu enfuna ya sente bazikwata bwe batu omuntu akoze kizibu kya kumalaga jajana sente ze mm. Omuntu emyaka ana mm. Kizibu kya musanga nga alika walaka emyaka 15 nga sente yakola nkole mm. Kubanga asoka na wa value ya sente ze bwali mm. Era naba amufunye ayino kakasa nti no omuntu ano gwenfunye nja kuogera nabe wabe bamumpadde okitegeera mm. Niwaga nti yamututte mutwe naye yamuwasiza ya mm. Ontegedde kye mugamba mm. Naye ebiseera ebisinga obungi kakati wano wetuli n'enkola gye tukolamu mm. Nze ndowooza tulina okwetereza lwaki sente zaabwe zonna zigenda zityo kati ogambye Brian White what eh. Si papa naye ebintu byetebitegeerekeka mm. Doni nasa katina ya labi kaiti dao. Hey, anti katuwebuze. Baikezela na yebi ndiwe yaite vite hey. Gerekeka. Wachiba na wagaga waze mshosho la itiba. Hey. Baine ngeenda jiva genda nga tojite gira buruji. Webuze zaja zitia. Hmm. Wezituwe zaja. Hmm. Esente zaabu zaja dabu wezitio. Kakati, echikula mangu. Chifa mangu. Kakati, okuja wamanya luna kurumunti wagaga. Hii. Hey. Wano mugage yazawe yawadde yuraza wasika ipini yani oyo yedoni bichi kubana ye yazze yazera navao yavude oda eh hey. Eh yavude watya eh yavude watya yazera navao senda wako regera ali mugaka yagenze yagenda da yatema ah Nana Hub Mouthwash Lidagale tufu Yenega kasamu kujanja menduwa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosaye chocha Obeji nyoga kaka sanyalala Bosanyo bamoru saisai Obu gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende ni zaba feri Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakakasibwa National Drug Authority Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikola ko tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomwe dua nkola kumisango bulali abana gwa yali mu kuzala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi jonna akabyo bwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina milimu nsangi bwa lugalambu ku bijinja osobola kukuba kunamba ezo aliyewala osobola kuita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo focus 360 the final channel kuoli onakola lelebera mande ayo the press ne namba emu abwetubera obudde bututataganyiza mukko buli omulabanga tuvudde mu kagreen ne tubako etwenyize omanya omutonza abadde naye alina bagabirira wadde simanyi obe wamwe ne machi ndi wali abalimu kuba tubako bafe mukono mukyagwe twanegambye nti kati abannaffe bagende basimbe ewagwe kuba asa na sori watero gamba baye beto nyato nyaweti ngogendo siga kasoli neka tuwano mchivuga Kampala simanye wakwe mkuba wale tabu wafu kubude mkutavuka kujia muna vlichimu ayo ndo press wetuleo nako rayo nyongido baji kuzatu watusi waka wa Muntawa Enterprises Uganda Limited banafi various business mugwanga Uganda beku watego inaya gala yevietaka basangiwa nansana opposite hotel rivalry enamba isimu yo jikubeko oja kuberanga dalambu tufu ofuna okuyambibwa nana habo mouthwash bakugamba nti gowe na ayagalo kuuma amanyogonga ga mutindo akamakunga dalake ya Gaza atekali nabo zibonna okozesa nana habo mouthwash nanono abadde tested abadde webanga dene kitegeeza ebintu abikolera dalago na nana nawo obuzibu nti erinyo mamnyo ganyenyera obudde nga buno buli kyendi akinyenyera mukamwa senyesa nana ojja kuba eyembeera ogivuunuka
Gwebu nebileto musayi nawe. Okosa nana. Na akaswa akabimu kamwa. Nana akagoba. So tambula neba nafe abo abanana. Aji asini chiza musomi wadua. Gwe na inebizu webye njaulo mkubileko. Ogezeza akoburi wa mubiganye. Gezesa kwa aji asini chizono. Ye musomi wadua. Namba eyo jiraba. Nambe mu. Soko buze kubatulaba. Wano kufocus 360 la final channel. Abatulaba na abatuliriza. Ye weekend otuguliri chichiche wasomye. Mbala musiza konyo. Mwenaje musinzira. Mpozi. Ntandikwa okutumirako na abantu baffe. Flower gold. Flower garden nkutumide konyo. Obo sinzira wa. Omwami go bayita. Mwanje Isaac nkutumide konyo. Tulia hikayo, Leonard mkutumide konyo, Musoke Derek mkutumide konyo, Grace mkutumide konyo. Mkutumide ko, Shamimu, Naka Anjako, Waluganda, Sofia Namazi, Abantu Banji, nyo, buli omu jasinzira mkutumide ko. Nalugwa Babla mkutumide konyo. Ntumira ku bantu aba commentinga ku bozi juza ani yakuwa ku paundi wali abo bamuyita ha babadai bamitani we bungereza wali wo yasinzira ku eyo sho yakula bango ne wali rako nyo ni paundi zo nange na sinzira na wafaruka ali paundi zange asatu na gatusa na gaba nalabye za leronga nambe mukyamukola Bulesi na mwanga nkutumide ko nyo Emmanuel Jinju nkutumide ko nyo ne Farida Mukasa nkutumide ko nyo mwenaje musinzira banange abakomentinga Patience Rose nabalala Mona Hawa Omaru nkutumide ko nyo banaye buli mujya sinzira Rina case walone mugana ange sekanja ko ekatawo angenda kunonya ko ninabye njagalo nyonyole mu kekata nyizo ko walone Neredi Masaka wa Bobby Waliwone Aisha Nabuma. Hey. Bosu wange Bruno Francis bazibu kutumide konye yuka uoli. Ne Musoke Amini kutumide konye mirimu jona jokola. Webali nyo webali edalabi otu kwa saganya. Abantu mwenaba sinzira jemu sinzira. Mama Njuba. E California kutumide konye mkwano. Nabiyonabi okola. Abantu mwenajiba sinzira. Tine Boston. Ne Viviani aliyao na emu Ameriko baya aliwa. Tino mumani. Tino mumani. Mwenyanyi wange nyo. Tumutumide. Tini Boston kutumideko nyo. Remi ni mujo nila jokola. Yanjo cheza yoku weekend. Tina. Okay. Ye yanjo teko Kirai Max. Na agenda Kirai Max ojo gemu. Nenjoga. Kale tina kutumideko nyo Boston yao Massachusetts. Yena biyokola biyokuwa saganya katonda kume. Pozo waluwa abami. Be Massachusetts sao omba muita Moses Yiga omulaba muita Kawesa omulaba muita Lumisa mulimu go bayita Seka omuganda wa Lumisa abambi abo bakola kinene nnyo omuntu yenna muna Uganda abali Boston of course mu Boston be bamu ku bantu abasoko kubalaga okulaga bana Uganda nti ebintu bingi bisoboka. Kale basajja okay. Bakulukulu naye nga mbatumiddeko nnyo buli mujje musinziira awo. Simple, YBC Boston, Radio Boston mwenna mbatumiddeko nnyo. Kale, nambe mu obudde obulaba. Tuyiseeko ekigenda maaso mawulire go. Ayo ne watereera maaso neewuunya ate amawulire ne gabula. Amawulire gabulira ddala. Nakubagasia. Mauli ya gasi galeno. Abantu chumaya abantu wano ya mauli ya kati wakenda kuzi YouTube channels. Ya mauli ya gasi. Kukuli ya mauli ya matufu. Kupaka na mauli ya gafe, olumu katindavyo kwa anumutuwa mkulu enyo. Agabu kede ku weekend, tubadene ababaka. Bogede, bwabati gumi ya waka. Chila vika abalonzi. Babalumba waka. Abalonzi kati babalumba waka. Botunulira wano. Abaka bogede, abaka. Balaze parlamenti wabatigumi ya waka. Nti wano wotunula maganti. Bobalaba masuti nebitete ebebei. Nebo gero kusule nyenje. Atebo gatako kuhulida omusimbi. Gobayola. Matu nowe simisa. Kozi ngenjo gere gama nti. Abagaga nabo baka aba. The region also kurai. Etu kila kubanji kubo. Ebabade mu parlamenti ngo mbaka bulenda. Namukuta. Ye wako bujulizi mungeri jaze atulugu njizwa. Mubufumbo
Yamenye teke dene nyo, okulaga saidi nga yakulira maje, chechisoka.
Echo kuido kwa ingiza mbio bufuzi nga yakulira amaje. Nga atali serving officer. Echo kusatu yes. Okuwa na chimine chivuganya mbio bufuzi. Ngambe nyaji abateeka. Tewali muntu wabulijjo ajja kulembera Uganda oluvannyuma lwa President Museveni. Ebitongole ebikuuma dembe tebijja kukkiriza. Omukulembeze anaddako naye kati bino bikuuma dembe oba bikola fujjo. Soma kye bawandiisi. Okuwandika kigamba bikuuma dembe. Naye ddala kukuba kukuuma dembe bakola fujjo. Nanda otugenda tuka tubiteese. Kati ebitongole bya Uganda byo kati biri opposite. Byali bikuuma dembe naye kati bikola fujjo. Omukulembeze anaddako ajja kubeera musirikale w'amagye oba wa poliisi muhozi we yayonyodde. Aina kuva mu bitongole bya kwerinda. Ebigambo ebyo byakanze abagizi abawagizi be kuba babadde bamaze emyaka ebiri nga bategeeza nga bwe bayagala entebe y'eggwanga mu 2026 bwe yatandika ekisinde kya PLU kyakakasa abalimu okubuusabuusa nti ddala entebe ajagala era n'atongoza n'obukulembeze mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga. Abagizi ba PLU baagala okwesimbawo mu bifo eby'obubaka bwa Paalamenti. Yagambye bagende maaso era bagende mu NRM kuba yerina ebigendererwa ebifaanagana n'ebya PLU. Etegeeza owa PLU abadde amanyi kuba awaddewo okwogera nti PLU erina okuba ku ballot paper eyakalulu ka 2026. Yagambye PLU bagenda gironderana mu NRM. Kati PLU egenda kuba ya NRM. Etegeeza Mbu Piero yajja kuba kisinde si kibiina kya byabufuzi. Muhoozi era yalabudde abali b'enguzi n'ababbi nga Museveni bw'agenda okubeggyako kuba eggwanga teriyinza kulaakulana nga lisenseddwa abantu ab'ekika kino. Aba PLU balaze kye bazaako. Aba NRM bazina gudiikudde. Aba ludda oluvuganya si basanyufu. Ate lwaki? Kubanga tusooke tuwummuzeeko wano eggulire. Ensonga enkulu esooka. Buli muntu abadde tamanyi President Museveni adda oba Muhoozi yajja oba bombi bagenda kuba ku ballot paper. Amu ne bagamba nti NRM yataddewo PLU ebenga PLU yebeera lead of opposition bebibadde bitambula. So Muhoozi okuvaayo n'alaga ekimuli ku mutima oba ekiri ku side ye ekisooka kina kikiri alinzi kijajja kuba ku ballot paper. Ekyokubiri PLU tekigenda kuba kifiina kya byabufuzi for now mu 2026 kijja kuba kisinde wadde ate kigenda kubeera under NRM. Ekitegeeza ku opposition tebakisuubira. Abadde bavaayo ne balaga nti ba PLU. Kuba mbadde neewuunya PLU eno. Kakati. Ng'abawagizi abantu abali mu NRM abalina obuyinza. Bagamba bali mu PLU nga NRM tebavunaana nga nakyo nkyewuunya. Kati batumaze otulaga nti PLU ye NRM. Omanyi? Nupu people power. Omanyi? Waliwo kataamu mukyala Nambooze ye yasinga okukanyonyola abantu. Naffe ne tukanoonyerezaako ne tutandika okakozesa ennyo. Taamu eyo yakozesabanga bannabyabufuzi abaali abalasya nga bagikozesa ng'ekyali USSR. Nga bakozesa ku mawanga gano agali Montenegro, Zisabia, Czech Republic n'ebirala ebiringa ebyo. Olw'okuba nti Russia yakozesanga abantu okutuukiriza ebigendererwa byayo abantu bannansi ba Montenegro okutuukiriza ebigenda byayo byeyalinga bo be baalinga batamanyi naye nga balabako byakungulu. Kakati ba useful idiot etaamu ewe twagyewoleeyo bangi abali mu kintu ekyo. Abantu bangi baabuukira PLU olumu nga ba movement bennyini nnyini naye nga tebamanyi kigendwa kya PLU ki. Bano baba bakamula ndowooza yammwe. Era omuntu yali amanya kigendo kya PLU yayinza okuba ali Balamu, Muhoozi n'abalala batini. Kabanda n'abalala batini nnyo. Kati abamu bagibuukira tebamanyi. Awo President Museveni walabira naga nabano tebanjagala. Balowooza badde basaidi yeri. Ontegera kye nkugamba. Ebiseera ebisinga obungi
abantu babukira ne ba spreading anenjiri mbantu nenge enjiri je batambuza te bamanyi kigendo yachabale kitufu nambe Piero you eh bakugambye genda kugira mweni ali eh gwengo wa struggle eh tuli na badafe abayingira Piero yunga yakatandika bakagabo baani ababanno opo nabagamba bali behind muhozi does it mean now there are any other members abajja kujja mwa abalina mwe chinisi bamazo kusula abasule kagabo taina wafunira semu NRM wow badena omusaji abe yambula kagabo taina wafunira semu NRM kati amazo be yambula abalesawo mubanga abade bakasakala Museveni atenjakala omwana ja chusa ebigambo byabena belekedde ye useful idiot Kubanga kagabo tajafuna kadi mu NRM yaloza agenda jifuna mu PLU era yaloza PLU yagenda kubera ya amanyi kati bamwe yambudde bamulesawo mubanga ani oliyo wenjeru yekalwanga abo kubaka ati abava mu nupu ne bagenda mu PLU aha osalero musajja abagambye PLU sichi binachabya bufuzi egenda kuyingira NRM era buli awulianga yagala kwesima mu PLU yayingira NRM kati wewuze oba NRM abadde yo agenda kuwa kadi ngawali echo wali okulya nokombi kati echo singo buzabuza abantu zanero nti ebisolo bisingo bungi ene program webe tambula ya ntujikola wesanga nti abantu bangi tibamanyi kigendererwa shaba tufuga chichi kiragawa era baagala ki kati gwobukira kyagambye kulokuba baina kana akantu kebateka wanu masa kati ne nyogo kola bako ogunene nga guli mabega akalunji kebateka maso ontegera chenku gamba ase elimu eliyemu nti abatufuga ansa yabwe gamanti tibaina chebagala kubana abalala naye kagabo bo badde bamanyi nga bakulonda ekisingo basanyusa kubanga ovudde yo nga ato gudde kifo kirese tochasobola kutwalawo tibaina chachi bakwagaza Era kuwana kuona kuleba kuwana kugwa. Bomalo gwa bwe pa nga fetu stepping aside. Kwa musajja abagamba banaye abapiero yabagala okwesi nawo muyengere mwene aremu. Gwa abadde ku opposition nga wayingira Piero you. Are you welcome in aremu? Era wene aremu abadde akolera banga lyonna. Agenda kuva wechi focha achikuwe obaka baka weddemu. Era kwaniriza kabaka weddemu. Kabaka weddemu. Bwe lwaka ma okaliadda kadadda. Kabaka weddemu dda era bano bakagabo. Bannaffe mukwaluwanga. Abe gundi eno. Era we kibanga babadde besiga mbuno tujja genda mu piero yituwangula ebifo bajja tubbira. Tewali kakodyo. Abandise. Akakodyo konna katika weddewo. Kyokka ate era tumuvunaana emisango tugenda mutwala mu kkooti. General Muhoozi. Muhoozi kati misango ki yovugeno lopa munamaje yenna tokirizwa kwerangirira mbya bufuzi tokoma kwerangirira nokatako nokulaga side tokoma gatako side nokatako nokumeshoni gako ogendo kuwagira tokoma kumeshoninga nokatako nokulaga abayino kuli obukulembezeza banafa opposition kat kitegeeza amaje tegagenda bakumako mukalulu okitegedde bulungi emboke genda kujuliranga ovuganya go aha kiregeza amaje ne polisi kibageza ko okulaga nti abantu babulijjo balabe babwe saba bulijjo abantu abatakiriziganya neni arebo bagambi kuba amaje go gakulaze gulinisa bagambi ono wabadde amesheni ngatagamento wa NRM ya inofuga ndoza tochulide bulungi kinziriremu talonza na mu NRM ku Twitter ewe yabadde wanikayagame nti amaje Tana gamba kwa NRM. Agambia kwa maje ya lino kudako. Ya lino kufuga. Kiri mtu asola kufuga gwanga linonga simu jasi. Tali uo. Kati wakati wali mtu asola kufuga gwanga linonga simu jasi. Chile gizu wa maje ya lino kulachi. Kwa kufuga. Na wa maje mkufuga. Kati amaje gali agani sti abantu wa bulijo. Obuta wa maje kati musango mugwanga. To ina na kubela president. Okusinzira kuntegera ya CDF. Usoro kubanga simusango wabula wobanga oli muntu wabulijjo ebyo ba president okutunulayo tunula kwe ati ngambye MP owamaje okubanga toli wamaje musango mugwanga toyina nakubera president oba kwesimba kwa president
okusinzira ku CDF n'entegeera ye abampuliza n'abandaba mutegeere ekintu kyo tekiri mu tteeka naye ngambye okusinzira ku CDF n'entegeera ye guba musango mu ggwanga okiwulira kati olw'okuba musango mu ggwanga okusinzira ku ntegeera ya CDF kyetuva tugamba awo nti CDF bwekuba nga gwafuuka musango obutaba w'amagye gwafuuka musango okwesimba ku ntebe y'eggwanga nga toli mujasi gwafuuka musango ekyo kyemayenda okugamba era ye omanyi ngenda kubuulira ekintu kimu era kino njagala kikwata ennyo tulina Museveni the person ng'omuntu tulina Museveni abantu abalina Museveni zimu mu bwongo ideology bakayita Musevenology kakati ebiseera ebisinga obungi katono omwana alina emyaka ataano n'okusoma mu myaka egyo ataano mwami Museveni afuzeko emyaka ana asigazawo kkumi mu myaka egyo ekkumi jako emyaka etaano Museveni gyeyamala mu nsiko asigazaawo etaano jako esatu Museveni gyeyamala ng'adobonkanya okuva mu 1979 paka mu 1981 ng'adobonkanya gavumenti ezaaliko asigazaawo ebiri asigazaawo ebiri ebiri gyasigazaawo yazaalibwa Tanzania ono muti zedi gwe tulina mutuze wa tizedi yazaalibwa Tanzania yazaalibwa Tanzania mwami Museveni nga dusobote wano amini wano amini yafugira emyaka munaana ono waba yazaalibwa nsanvu oba yali ku nsalo CDF mutizedi osobola okubeera ojakyagala oba okiwakana osobola okubeera yobusi yaawo obuzaale bwe tizedi nabebune mafiwo kati wana sitegeera byobala azakwera oli wakwegendereza kakati emyaka gyasigazaawo taata we yagimala tizedi era ono gyeyazaalibwa giba gimujje mu kalulu etteeka terikukkiriza si munansi munansi naye yazaalibwa tizedi edda osobola okuzaalibwa e kenya obe amerika n'ozaalibwayo nekikugyako okuba munansi mu ggwanga wabula bagamba okugenda ku ntebe enkulu olina kubanga wazaalibwa obunansibwe alina kufuna dual citizen oba naafuna buno obulaba buyita batya waali kaaso yabumenyaamenya omutuuze bwa mirundi ebiri oba ogwokusatu obusembayo buba bwa buzaaliranwa bwe bwesimbisa ku pulezidenti oba wazaalibwa wano ng'oli munansi okwesimba kwa pulezidenti era yagambye tagala kwesimbawo yagambye obugambe aja kwesimbawo kakati mbadde yagamba nti mujasi oba kakati omusajja ono omwami ono kakati saagala omunenye lwaki alina ideology mbwongo endowooza egamba nti omuntu afuga alina kuba nga musirikale olw'okuba kyakuzaalaba we yatandika otegeerera abaali bafuga baali batutokera olutwa bolitojoko okitegeera abaali bafuga by then weyatandikira okutegeera okitegeera kakati bw'otunuulira ebbanga lyamaze ate okutegeera obulungi neyetegereza nga kitaawe gye n'omulamba yafuga era ye tomunenya kuba nandowooza egamba kuba oba tonoonyereza nnyo nojjamu amagezi amalala amazaale naye ng'ogendedde ggwe olaba kikulowoozesa n'okulowoozesa nti musirikale y'alina okufuga eggwanga kyokka eno bannansi bo bagamba ndowooza yesaawa ababaddeko mu nsiko n'abamagye batulekemuko kubanga ono endowooza gy'alina y'ono ate bw'eva wano ya mu nsiko ate bw'eva mu nsiko n'ababadde bafuga nga bali mu nsiko baali bajaasi awo yatandikira okutegeera kakati ye okwogera ekyo kyafulumya afulumya kusinziira ku wategeeredde ndowooza yo nganawe woolina eyiyo kata n'ekisembayo erisaaki teyagikola mu kutunula atunuulira uganda yokka tamanyi twayo n'amawanga agafugibwako abajaasi ebyakyuka edda
kati sali musomeseza yali badde engeri jali kati ku kalibeyo yali badde akyusi zange byabitegeera bulungi na yawa dendoza osobola okwiriziganya nayo obojjo ono tayawa dendoza yi eh aa eno si ndowooza ekyo ki kiragiro mumateka mumaje tebaba na ndowooza mumaje babeera na oda era balina nekigamba nti oda siyo wat oda wasiyo mawombo basi sina bulungi liswahili lumala ne wali aga nti oda siyo mawombo oda ni oda oda ni oda ono si defu bwagamba nti amaje nebitongole bya polisi naki kiregeza bagambye nti omusanga zinimbwa mukube kati wewunya lwaki kiregeza mukalwa akajja olabo wa polisi nga akukuba manya babo bolidda ndi gwalo wagira from above ah kale kati kuna tokwade kunyumyamu atade kiragiro tegeza bino bitugamba ati afade tubade tukumye dembe mbokere jakuli owokumye dembe wabichi eh okuma bichi olokuba ye baina akantu kwa salaundinga bo ne berowoza ko nabukanga balowoza nti bobero omujasi ensobo jimazeyo rafe naye twakula tulowo era ensonga lwacho no yagamba agenda wa Katonda atonga omutaba na gamba Katonda yamulabikide ono yagamba nati rogende wa Katonda olagamba Katonda yamulabikide nebigambo bya mugambe byatugamba tekyandi bango ono ayita ono Katonda Lo papara rwabukedde ruliko banda. Eh. Chandibango ono ayitono Katonda. Ngera Katonda mulabikira aleta bigambo byono na bisiga Katonda. Nambe. Wadutu ukide wano. Ah General Boss katana vayo gamba anti tali interested mu kwesi bawo mulundi gu. Tubadde tulina edoza ya mau. Nga ageza akokola electoral reforms nga agamba anti ebimu ku byo woman MP babirenga bafuga ebisanja bibiri presidential term limits zideo nga za bisanja bibiri awo nale mujjamu eteke lya kutte nyaba na Uganda aba na byabufuzi okubera nga president alondebwa mu parliament mongeri okubera nti akalulweno mukakuba MP ekibiina ekinasinga ababaka abangi chairman wacho oba president general wacho oba mukama wacho yoneri nyale bamuyita yajobanga afuka president nakitegeeza kijjawo kiri ekyokubeera nti omuntu yesimbawo kuba president directly ngawe tulio kubaganya abamu nga bagamba president Museveni yakakola birthday emyaka 8 wajikolako agamba kirabika bakikoze either president Museveni akoye okuzunga nga agenda kaloku kunonya aka era nakyasobola abamu nga bagamba balayika bakikoze di General Muhoozi tajja kusobola kugenda bantu basaba kalulu ye mulangira kati awo kirekawa General Muhoozi wakivuddemu kirekawa President Museveni akomawo mu kalulu kana ako kukyalo oba tugenda mukali aka parliamentary vote zanero abantu bembe bayogedde bituufu Mwami Museveni okuzunga takya kusobola. Omuntu wakadde waba akaddiye kebe empologoma ng'ekaddiye. Era ky'ovula omuganda agaa nti empologoma nkadde. Tetegera ku luggya. Tetegera ku luzzi. Tetegera ku luzzi. Ate ku luggya tetegera kenda. Omusajja w'emukono naye atawulira. Empologoma nkadde tetegera ku luzzi. Ebe eri ku shuwa. Tegenda mu nsi ke kusangawo ku luggya. Ebe eri ku shuwa nti oluzzi. Olikasolo kajja genda kanywe. Era nyota bwe nakalume kajja kujja kati yeberawo neeswama akanajja okunywa kakati okaddiwo oba okaddiye oba toyagala oba wali w'amaanyi otya omukadde abeera mukadde ensonga lwaki olako Muhammad Ali rest in peace nga akwankana bw'ati bulwadde ekyobwo bweyalwala ekiwulira obwentunnunsi balina we babuyita Parkinson something like that sibumanyi naye nga bunoonyerezaako bana atuyamba tulina comment section kakati Muhammad Ali omusajja yali naggwano akube ngumi etagambika wabula banga akakana bwati kakati omuntu akaddiwa aba akaddi takyasobola kwetoloola ggwanga kunoonya kalulu ekyo kisooka ekyokubiri newe yali wadde agamba nti nkaddi yenveeko omukulu gw'ayagala okuleeta
Lugojami kintu cha Luganda maji kitegeza. Mhm. Ah ndio Lugojami. Munafu. Aba munafu nyo. Mhm. Eh? Mhm. Kati gwaleta Lugojami. Mu byobufuzi. Mhm. Kubase bo general tasobola kuba Lugoja. Gamba mu byobufuzi. Chetuita Lugojami lwa kwa kati chikolemyo kutegera. Mhm. Mu byobufuzi ba numbers. Oyina kapuchalinga mitima gya abantu. Okusobola okuwangula. According to speech y'omukulu ono. Ouli asobola kapuchalinga mutima gwani. Okuleka be baba order nti muwagire oyo. Abatawulira order tebasobola kubikkiriza. Okitegeera? Era ne bali bw'osanga bamuwa abamuwagira bamuza olwaki omuwagira nti mwana wa muzeeyi. Taba na ansa nungi nnyo etuukiridde. Kubanga ono yalemwa okwesusumbulanga ye. Okwefulanga ye. Myaka ataano bakyagamba mwana. Naye olaba. Okibala muntu amuwulira. Nga bagamba nti mwana bayinza alowooza nti wasatu. Nandi malenda kugambako ekiyinza okubanga kifa. Mu bulamu obwa bulijjo. Singa kitaawo oba mukulu wa tutumuka nnyo n'aba n'amaanyi mangi. Abantu bakyusa olupimo. Tukirabyeko wano mu kuyimba. Baganda ba kamiliyoni. Okulwana okwejjako nti oyo muto wa kamiliyoni. Oba muto wa Bobi Wine. Oba oyo mutabani wa gundi. Kintu si kyangu. Kali President Museveni. Mu byaddala. Mu politics wa Afrika. Musajja abadde w'amaanyi nnyo va ku myaka okumubalira. Kati amaanyi ge. Kati nkubulye ekyo. Ligatuuko kubeera nga ono omukulu. Takatuuka wadde wakati. Akota. Katuuka wadde ku kota. Naye kankunyumizeyo ekintu kimu. Omwami ono singa ali muntu mugezigezi. Yali asobola okukozesa kaadi y'ono. Okuinfluensinga abantu. Okumwagala. Era ng'alina ne byabakoledde ebirabika kubanga kapasite yali agiyina eyo. Obusobozi yali abuyina. Yali ali capable okola ebyo. Nga buli kimu kyasobola okukola kiyina. Yali ali funded by government. Nga ate mujasi kyakubiri ekyokusatu first son. Yali asobola okwetunda ebbanga eryo lyonna mwami Museveni lyamazeeko era ne bakiraba nga asaanidde. Nga asobola okupositioninga awantu awatuufu ye yekka ne bakiraba nga asaanidde. Okimanyi Segawa. Mugaga wa Kampala. Segawa ali wena. Segawa mumanyi. Ye tata wa Ham. Okimanyi mugaga wa Kampala. Naye okimanyi olwawo kati okujjukira nti Ham mutabani wa Segawa. Ham yakikuba nnyo. Yakozesa obugaga bwa kitaawe. Yo okweyubula okwefula kyali. Oba ntegera kye nkugamba. Kati ono yali alina okukozesa obusobozi mu buli kimu okweyubula. Yakola birthday. Okwefula kyali. Naye mu kweyubula kyasose okukolako ekyamaanyi kola birthday. Ati photo whatever. Birthday ezo nga ne speech gyawamu tolimu mutima gwa muntu gwewanda. Kakati nafuka nti tatunda ekyo kikirize. Oba yawambibwa kuba aliwo General Salim Saleh yagamba. Abazze ku birthdays abatunuulidde nga babbi. Kuba ogamba yandikoze. Kuba lwaki njogedde ekyo. Nalabako mutabani wa Gaddafi. Oba yalina ttiimu y'omupiira. Waliwo ebintu by'osobola okukola naawe nnamba emu essaawa ya leero. Oyina akuteekamu ssente nagamba nsikira abantu. Kakati ebintu by'olina osooka okukola ebintu ebikuŋŋaanya abantu ttiimu ya mupiira tournament gundi biki. Tetulabye nga abikola. Ekiraga nti ali far from people. Omanyi ngenda kukubuulira. Abantu bayinza obutakimanya nnyo. Abagoberera ekintu kino. Bobi Wine bwe yali atandika music. Ayinza okuba yatandikira mu Dream Studios. Ewa Eddie Yawe. Naye Eddie Yawe yali ow'amaanyi. Kati omuntu alina vision. Ng'era alina ne ambitions ez'amaanyi mu maaso.
awanga babu waini. Ya iti na kumukuru we. Wado iti ndeko edi ya wenga edi ya wego iti ndeka vana mu Amerika. Techa lia inza kunye nyo babu waini nga ganti mganda wa edi ya we. Abantu okutegera la babu waini. Chokate onyonyola edi ya we nga mukuru wa babu waini. Ne edi ya we oganti mukuru wa babu waini. Chokanga atile wa amanyi. Chokanga bondaba amanyi. Oshuulira. Era aganti edi ya we. Okumunya nyoko bulungi edi yawe goyogerako omukulu wa Bobi Wine. Songa te edi yawe yali wa amanyi nga Bobi Wine acha munafu. Chabaita kuita ku muntu ne weyubula. Chairman Nyanzi. Ochubuli ya Chairman Nyanzi. Kwa Bobi Wine yabuyimba nako Chairman Nyanzi. Na ye abeo. Wayamuyimbirako kitegeza yali wa amanyi. Era yali wa amanyi. Chairman Nyanzi. I know kujja na tukakasati ye mukulu wa Bobi Wine. Omuntu ina great ambitions. Eh? Oba osobola kukozesa. Obukuku navu w'omuntu gw'oli nani okweyubula okufuuka ky'oli. Okitegeera abasajja abo beeri asirukwago bakozesa obukuku navu w'abakaso nga semwogerere era ne bakozesa n'obukuku navu w'abaloya abaliwo ebiseera mu kufuuka kye bali. Kati omuntu w'olemu okweyubula bw'otyo nga waliwo abantu akwatirako kitegeeza tolina bigendererwa binene gwe kugaziwa. Ebigendo bifunda bo biryawo webito era bikugamba nti ono gwoyita Katonda wo ajja kusonga kugwagame nti gweberawo era gandi Katonda wange ajja kunwanira kakati ekibanyike kigwa n'amenvu gwoyita Katonda wo Katonda wa ddala mujjulule gwoyita Katonda wo Katonda wa ddala mujjulule kati senga mujjulula bwoyinza okulaba. Bido bonkanira wo kumanga ono obwongo tebumugamba nti asobola okutesa talina na influence kirizisa bantu kintu kakibe kikyamu bakituufu nakibakirizisa. So today wali kugundi ya parliament influence ye gamba nti njaba kuba njaba samba kawunga agenda mukere lwaki ogani iye obwongo obwo nawo buli era kyovola kagamba nti atali mujasi tayinza kuvuga gwanga. Era nga atekako n'akagamba nti amagye tegajja kukkiriza n'ebitongole ebirera security eyeba oda. Ekyokulondera mu paalamenti kigenda mu maaso tekigenda mu maaso. Tekiyinza kusirika. Kigenda mu maaso. Kubanga ono mawu mukongozi. Wali ogenzeko musaba. Kakati tolera nko musaba wadde mukikacha mwe aha esigacha sisi nene nyo tekisoka niwe kiba kitono ambe mwecho tekireke kakati mukikeyo abantu abatera okugenda ko masabo age kika waliwo muntu atulwake mmando ekigwa kyekika waliwo muntu atulwake mmando Badira kuba basinga. Kakati omuntu yatulako mmandwa. Sobola kuba mukazi oba omusajja. Emmandwa yo gwebe simi. Era tewasinga be basinga okuba n'amaanyi. Basengo bategeera. Mbamanyi. Senga wakuwalana abakuwalanyi. Wakwagala abakwagala. Erogera n'omwetondera. Tokirizanga omuntu omukulu okuwalana ennyo mu kika. Okuggyako ng'olabira ddala ye mukyamu. Awo birekanga ebikolimo by'omukyamu tebikwata. Ateredde. Bwabanga ye mukyamu omulekanga mulesa obuvanko obuvi toyinza kolimanga gwo mukyamu ate nebikwata ateredde basenga abali wano batulaba bamanyi basenga abo kulaga mawu mukongozi akongoje mmandwa era mmandwa yamutisa obubaka okoje buleta okwerogoza ye god si ye yamugambye ati naye wakiraba kubanga tunuulira meseji yono bomalo tunulire ya mau olabo ba mita meka okuva ku ya mau tuka kuyono ziri nani ganyi mita ntono nnyo sinze kwa mita anga 3 kubanga mau agamba wati ayagala okufuga gwanga ayino kubanga mujasi bakwate mundu mau biyagambye biyogera yabiyogera we mbabika kawo yakabiyogera
Mau yagambi atia? Yagambi mujasi asolo fuge guanga lino. Habari mbulumu sakambu sazi wa kwa temundu. Atega ete nongo sereza mkaluru. Wavao naga ntinditi nyungu sila mateke ngejitu ino kulondamu. Chokawali yagambi. Ntio kujanga wa kutemundu ni baingi yasiko. Mau yenyini. Au naagamba abajasitu baje kukiriza kali mujasiko fuga. Tola wanga biaga lofana gana. Kakati baromo naba kongo ziba mandwa. Era kati jaja kisaliza tudde kubano. Bamwoge abogererako. Atudde kubano. Ne, kodizo jaku nonyeza kukamba wako ke yagambe akokufugo laba mujasi. Ngateko ne kano. Kwanze badde manyi biri ebyelectro reform. Ava ku electro reform zi. Ayo gende yone bidala. Yasoka kudalawo. Nalyo kale te electro reform zezo. Ochulira. Kakati electro reform zi. Nze njagala okunyonyola abantu era abatwala n'abatuuliriza. Omanyi wensomye gulire lino. Munasonyi wedi komyawo. Ya babaka. Nti ababaka bogedde bwe abatigomya waka. Ndoboza nti abalonzi batandise okulumba ababake waka. Obutakiriza kiteeso kya Mao. Abalonzi mwenna. Kakati. Ababaka. Aka wadoma nyo abalumbye butakiriza kiteeso kya Mao. Ngezo zula nga bababa we babatawanya. Bababa we babatawanya. Kati nze kino kye nsibirira abantu ba bulijjo. Buli muntu eyalonda omubaka gye wamulondera. Lwakuba waliwo ababaka bali azaamaanyi abakonsitituwensi nga tebabeerayo. Ne buli eyamulonda mu balumbe makaaga be mbateereko ddala akazito bategeere abantu kye baagala. Oba tugendagenda mu referendum. Tugendagenda tebajja bikkiriza bakimanyi abantu tebabyagala. Ayi kati olaba ne togikwata. Nabo bennyini bakimanyi abantu tebabyagala ekyo tebakulimbanga. Kyo nebaba abantu tebabyagala kitegeeza tebijja kubaawo. Bijja bbawo kuba bano be babyagala ate bano bakitwala nti bo be bantu. Oh, yes. Hey. Look at the way I'm going to get a bus. I'm going to get a bus. Hey. What do you mean? Hey. Tava to the mother and Tava. Look at bus in Judea. I'm going to get a bus. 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 Hey. Hey. Era baba manyi nti bebantu era bamanyi nti basalawo bebo kati bakimanyi nti public tebaagala ekyo bakimanyi bulungi si bakunyonyola era ensonga lwaki omukulu ono olumu yayogerako alaga yenza akaluka nga manyi gyenakajja temumpudiisa yagamba bamubba n'emiliyoni emu eyakalulu ebyo byonna kusetula pesa kugamba nti kebatasobola kukuuma bululu ekitwa komisoni kale kekume bino ebitaano ebya paalamenti byo kale era pulezidenti bakabbiri Lindako. President wabana haka mawambi haka lumbilioni emu. Nepala mnawo bujulizi ndi president wabamuba. Kati guogambie wabena wabu zibu ndi rekno wabini otosora kumakalu. Aka Uganda namba. Kati kekumaka parlamenti. Kati kekumaka parlamenti. Aba ntumitado wabalo na president. That's logic. Again that you come choose. Hey. Mbibi tuwe bibira. Kale, katuwe yeyo. Kamilio ni kingi saha. Oh. Kubaka diyako gemba uli lagari ko. Kamilio ni kingi saha. Ani afanensi. Era govere no machi mbi obi mani burunji. Omanyaba yimbi endia ni enshula. Omanyaba yimbi bano. Bombiba yimbi. Na ye. Kingi saa inaka imba kagamba. Mazaka sera nganjagala manyo choli munda. Okamanyi. Yonge na yuko kora si kutujo kutani. Kora si yaki gambe kutani kide muvas. Beka tuwe katani kila nudala sewa. Toina wonanteka ogamba olina oweka. Akomeya musajja yayimba nyo watu mwadde budde toyinza mutegeera. Olwaleero abatulaba n'abatuwuliriza. Eno bato ya bachampions. Hate sagala muntu agamba mbwa woowe yaye. Bato of champions. Bano bachampions. Kae, si bato ya legend na champion. No.
eno pato ya ba champion kubanga once you are champion erobo chabalwa oshulira nero akuba currently wabera we chichuka nze sagala kuluma mbigambo banga abantu babibuliye bulunji teri kubusa busa mu Uganda kati abantu betu ina ba vocalist abayimba abantu ne batulika ne bakaba abaliko omukuboye King Saha kituufu abantu ne batulika ne bakaba nga ekimukabya si kugamba nti baninye naye kugamba nti omusajja ayimba obuwoomi bw'eddoboozi n'ogamba omusajja ayimba eddoboozi eryo liwoma oliraba erisuula ennyingi bayimbi batininye abaliina wano abayina dati sweet melody eyo ewoma neyitiriza oyinza okubala Haruna Mubiru omumanyi Haruna Mubiru wali omuliddeko ng'ayimba ayimba Haruna ayimba oli mwana obuddo ojja kutya ayimba Haruna Mubiru oyo ayimba abantu batulika ne bakaba David Lutalo David Lutalo ayimba abantu ne batulika ne bakaba Misa Kisema Kula naye lwakuba ye eddoboozi teriri sweet nnyo ng'agabali naye ate ayagalwa kubanga wekiba nti ka sweet melody eri Haruna liwooma nnyo okusingako ku lyomusiime kituufu okitegeera naye bo King Saha y'omu ku bo olwaliwo mu Uganda tewali kubuusabuusa omanyi abantu ekisinga obabuzaabuza tulina bano mu music industry e Uganda betuyita ba top 3 big 3 oba big 3 ali Kamiliyoni Bobi Wine ne Bebe Cool abantu abo basatu bakola sente kye kisooka bayimba kyakubiri n'ebirala ebigenderako ebiringa oyo abantu basingabanga batumyamu ebyo ebibiri sente kuyimba oyinaki oyimba ki oyinaki oyimba ki ebyo biba era bato yaabwe yabeerangawo bwetyo naye bw'otunuulira abantu abo Kamiliyoni kituufu baamaamira industry ne baagala n'okuziyiza buli asobola olumu okuvaayo ng'abantu ebirowoozo byabwe bikka biri ku abo bokka abasatu olwaleero njagala nkubuulire teri kubuusabuusa mu Uganda omuntu asinga okuyimba kati mu Uganda nze ku lwange era wombuuza Kamiliyoni ne King Saha ni asinga okuyimba essaawa eno King Saha omanyi lwaki kyebava agamba Kamiliyoni nti asinga okuyimba kuyimbira banga gwanvu ne message longivity nini system ekyo kyekisooka nti weyayimbira ebyo King Saha nga tayimba kuba tebenkana myaka okiwulira olwaleero Cristiano Ronaldo yali musambi wa mupiira nnyo yasooka Kamiliyoni ako kalaba ayina ne versatility akukuba dasolo nakukuba zuku nakukuba lingala ati wuliriza olwaleero Cristiano Ronaldo yali musambi wa mupiira nnyo nga musambi mulungi ayogerwako naye ate kati waba ne Bernardo twayinzaga Bernardo atule Ronaldo ayingire kati Bernardo yaba aliko waliwo n'omwana omutabi wa Fernandez waliwo n'omwana omutabi wa Man City Bahalandi ne baliko tosobola kuba coach kakati olwaleero Messi Ronaldo ne Haaland gwe n'okuba Haaland bench wadde Ronaldo yali musambi mulungi naye kati Vinicius Junior yabigula yasala yajjako yagaba yakola atya okiwulira era Real Madrid tayinza kubanga egenda kusayininga naye kaka kankomyewo Ronaldo kale Vinicius Junior yatule tebikyasoboka tekikyasoboka nti omuntu ekisinga okuba ekibi mbayimbi bano ekyawukanako ku musambi w'omupiira nti omuyimbi alyako ebbanga ddene okusinga ku basambi b'omupiira omuyimbi alya paka lwafa kuba n'omukadde nnyo naye wayimba era bagamba naye mukulyako okwo
oyino kulekera babera omutima ogulekera gapu abajja nabo bayitawo ne baberawo ne bayita okuba abasinipo bagenze okujja ng'oliwo abayimbi bamadonna abaddewo nga baamaanyi ne balekana bano ne bakola ki ne bayitawo oba ntegera kye nkugamba kakati bw'oyitawo buli omu n'akozesa omuki omukisa gwe yaleesente bwene yonna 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 yavudde kamiliyoni tewali kuwannaanya abantu ne beebuzaabuza batya teri atakimanyi nti kamiliyoni wa mutima mubi ekyo saagala abantu batandika n'okwakkiriranya kati olwokuba bato yazzeemu ng'ono kalekaleba muvumenti simanyi anawagera NUP teri atakimanyi nti wa mutima mubi kamiri okukakasa ebyo byenjogera ngenda kusimbira ddala ku bantu bawangadde nabo ndyoka ngenda ne kubaana awuuzizza okakasa nti mukazi waaba akumanyi oba watokakasa aba akumanyi okikkiriza naawe nti mukazi waaba akumanyi erya n'ensula weebale nnyo bw'aba okikkiriza nti mukyala wo aba akumanyi bebe kuulu ng'ogyeko ziwena olina omukyala omulala gomanyi ge yawasiza kimu bobwaini ng'ogyeko babi olina omukyala omulala gomanyi ge yawasiza abo babiri kakati kamiliyoni naye tumanyi omu ani Daniela kyogamba nga Daniela tannabaawo Dorotia tewamumanya ama Dorotia nambeemu kakati ama Dorotia yaliwo twamukubamu nakaye Dorotia maidia kakati Dorotia bwagenda n'abalala abazze bagenda kankubuuza ekibuuzo omanyi njagala mutemeteme mpolampola we namuviirako nga naawe omutegedde Daniela bwe yagenda byabadde awanika ku Twitter ne byabadde ayogera ku famire eyo ne ku muntu oyo mubadde mubiwulira oba nga temubiwulira amuyinamu abaana abo si baana ani nali amuyinamu abaana abo tubadde tubiwulira nga birungi nga bibi mbu bibi yatuuka n'okufiirwa muganda we amufule mukwano gwaffe kubanga omusajja yali wampisa nnungi mu famire eyo basimanyi lwaki bannayi famire eyo abantu bambe basooka okuvaamu kuba bombi nga we bagenda ekke n'oyo baali balungi nnyo naye yatuuka n'okufiirwa eyali badde mulamu we gy'ozadde abaana maama w'abaana bo wawulira meseji gye yatuweereza yegamba atya tuli bakujjukiza famire eyo ekyabonaabona nnyo era ekyo kikyali kitono nga Daniela waagamba era n'agamba kamiyo egezaako muddamu yagamba nti ŋŋenda kujjayo bwino muteeka ku mmeeza abantu bajja wuniikirira nze ngumidde emyaka basajja mmwe ngumidde emyaka ng'ate okujooga takuwanuuza ku kamiliyoni yekka agattamu ne maama waabwe oyo ye mukyala awangadde ne bbaawe ebbanga lyonna amuwanda lulusu kati oyo muvuddeko oyo muvuddeko ŋŋenze ku mulala ladio ne wizo baali baani baali mu Leon Island wakamiyo tebakoma kubeera mu Leon Island gatakologa nti ng'omu muganda we ng'omu era muganda era akyali era bamukwano nnyo ennaku zino lwakuba ali bubi bwe yali obulungi baali bamukwano omanyi emyaka gye yabatigomeza tekaali kabadi kakuyisa kuba abamu bagamba okwerwajarwaja kuno mu bayimbi ebeera promotion va ku ebyo kamiyoni ku nsi amanya ekintu ekyo ye yekka ng'omuntu na bulandi ye era ye omulaba waba agenda okufuna bw'ataafuna etagendawo ekyo katika mukubulire era abantu olumu watuukana n'amanya gaabwe kituufu omusajja oyo yeefuulafuula omusajja ogwenjogerako sijagende eno bbali omanyi oluyimba lwe bayita nyambula nyambula wenalyomwavuno mbadala nzifunyi baalukubaani baalukuba kamiri yennyini muganda we ne rediyo baalukuba kamiri yennyini oyo yavanga ku siteji nga jja nenga tonoyo yanyambula ekyava bade manyi nyambula lyali linnya ne balumukazaako kati bamulabanga aga nyambula wuyajja wajanga bandika ati omupiira nyambula atako kapya okitegeera kakati ne bamukuba nyambula yalutegeera yategeera nti bayimba nayesoba obwana bukuwandiikire sitaani bamukubaani naye sitaani
Sitani rwachi chichenda kukola chichenda kuwola kone sikwe diza. Ah, ata wabali wakavayo gaba nyim. Sitani rwachi. Kakati. Sitani balu kubani. Siye. Dokita. Eh? Oba bebe. Ate. Kamiri detector. Kakati. Ako ke kaliwa. Ate kasa. Kamiri detector. Siro joki la gori we no vitegi. Kakati. Waha. Bambani wachi tokula. Abantu bakula kula na wachi tokula. Wachulia. Enyimba nga nyatano. Nga basi kubo muntu atya. Omu. Omu. Omanye banga ya batiko meza. Dwa nsongejo. Yeye rabanga ye. Ntile ya sobo langa. Kuyamba na kubaganda be. Echibuzo. Eke ya fali wani. Ya fali wa. Jefu chiwa. Mutieni ya singa. Nimele nani ya niyaduka yoda. Achulida. Dwa mbele ya limuchi. Ngojeka abantu abali bakitwa guba abaso mukamanyo ge mpologoma ne bakulenga ngeri je bavayo kubanga gundi yavayo ndo zane manejawe mukasa saha era kamiyo nokwagalo balima ku kusaininga mutima ngolo batandise okuvayo nenga bavayo tebayina chebali nenga bala bati wali omanyi mukuyimba kuno Baina ekintu kye bakola mulumu no mukuyita kuyamba. Naye kanchi kusomesa olwalero kitegeere we ndavira wano ng'abantu bakitegedde bakakasa abayimbi egere gye batuulira abaana. Era igoze oyo giraba. Giwe credit ku bayimbi be yaleeta obungi. Yagezaako nnyo baali baagalana nnyo baali baagalisana nnyo. Ku bungi bw'abayimbi bwe yaleeta endala Diamond yakatoola obwama. Baayagala nnyo. Babu na ya leta. Ya GNL. Ya leta ni. Mono G, Big Triru. Ya leta. Waleriba alieri kweli sayo. Ya leta au ya leta. Katiba kula bati. Badira, omanyono umana ya imba haka imba kana haka wadeka tambulevi sede hivyo. Umana umuseveni sede. Ya linauli imba na shiba. Yes. Haka imba haka tambula kati. Imba kumutifu. Hey, bolu hao njaluala ulincha wako buba. Ikwa galabu tediza. Tukadiwe mpaka mbugu hugu kugwa. Kakati akayimba ako. Management yetu la mbweti. Kankula gengeri haba imbi jiva sula. Management naba imbi yaoni jiva sula mwa batono. Batono liromu anono. Nga ririksi za kuba. Nunji. Nolu imba abantu balu wagadbi. Kati nebachimala mungu mwa anono. Omuntu wajanga ya galalema. Nihenga lema taliwo. Aina iba mubuki nzo wamu sede. Asolo kubuki romu anono na akula kumukolo ugubulunji. Nga ine njimba angatano sako. Ndaba maulide kamilio ni yeto onde de bugi waini mekingi saka. Tugende mbasu. Ochulida. Kakati. Oluwa kubati nubaba agalecho. Ulida chivakola. Badi ya management ya mwenye saini ngo mwa anono. Nebamuteka wanswa management ya mwenye mwenye nyumba fetu yino kuwa. Naka imba kula kakade katambula kusaini nze nebaka kakanya wansi. Kati nebaku wangaya kakade kumitu wala atano. Jogenzo kuyimba golozi wafunye manager kusaini nga. Kumbi wafunye management ya kukakanya. Kati nebaku watila wansi nebaku tulako deep. Nekule ndio kweje walea hili manti wabukua waga management ya genda yo soko linde muka tula momu waka. Chiba ito kukakanya ba imbi. Kuali mu music, talo za music manye kiba zanya. Tukutegeka. Tukutegeka. Kumbe baku kakanya. Omuntu wabwe yaso boloku hita angawe mirimu ajifunde. Waba achizunde. Ndisengo hita wo. Azo kufuna guwa. Suwa no kufuna mirimu. Aso lo kuchu kila kugwe. Bo zemu market. Eo zemu market. Uyimbo yimba buwa mbaga. Ato wabwe yali wo. Ya imbo buwe mbaga. Kasa iningene walutalo. Checho chibaito. Mwa imbe mbaga na hati kati ozo. Chibaito kutuli romu imbi. Kavu kamango. Chibaito kutuli romu imbi. Omu imbi omunene bako senya kodi yako. Kati olumu abantu bako ita kuyamba. Kuni na kuyamba. Kakati wosima tuka manyoge mpologo magu. Abantu wa sikala wakamba. Kuni na kuyamba. Mwa imbi olaba.
eh? Bakingi saa bali talented nyo. Era ne kitone chabwe kibagoberedde okutuuka kawe bakola ki? We bali. Ate kyenjagala omanye n'omuntu n'oba omukuzizza oyina time gy'otuuka n'omanya nti yakula. N'oba omuyambyeko. Ngenda kubuuza Zanero. Kingi saa amanyika miliyoni okusinga ffe tumumanyi. Kituufu. Kyovola bawagamba nti nja kwogera n'ebirala. Kamiliyoni atyamu. Kubanga kusaga zonna ezibaddewo Kingi saa zibaddeko. Sina kindi azirabi. Sina kindi n'ekituufu akimanyi. Kubyenna bivuna na kamiliyoni. Okulaga nti kamiliyoni wampisa mbi bebe kuli enyini yamuwako obujulizi. N'agamba nze bannaye nneesoza bwesoza bankolola buli omu n'ambuukira lwaki yakolodde. Naye kamiliyoni yakoze ebikolobero ebisooka mpaka ku bisembo yete mukyawa. Lwaki nze nzego lwaki nze nabakola ki? Oyo si munywanyi we. Yagamba nti akoze ebikolobero. Nkuwa bujulizi bw'abantu mbukuŋŋaanya. Nsoose kubaddalira. Nzize kuba leediyo. Bano baali baganda be. Ne bamukuba n'ennyimba. Okiwulira? Bwe mmala nzize ku Kingi saa. Oyo abadde munywanyi we ng'amuwaana buli kaseera. Naye ekyamuggyeko waya. Ye Mero producer, promoter, Mero, okufuna omulimu obwe Sweden nga yagwa saha. Okka kamiliyoni nanyonyola Mero nga ye wajoyiti ye Sweden tawa saha muki? Mulimu. Mero namukaba tetwamuwako ne dipo saha tetwamuwako munene. Kati olw'okuba Mero munywanyi wa saha nnyo ate nga ne kamiliyoni yamumanyi kiyakola audio zinasindikira ani? Saha wali ali mukalimu kakajjawo ezize kuba kamiliyoni yakoma kwecho namuwa ne mutima amunyonyola amukakase neza mutima ontegera bulungi bobera gobera musanyufu tosobola obera musanyufu omuntu akulema sokola akaseda akalimu n'ennyonyi lwaki abantu batunuulira kino mbu buno busimpase kadi gundi bazimba palaso mbu kamiliyoni abayambe abantu bangi era engeri gye bamusasudde ne palaso yennyini ng'atandise okuyimba kwali we yabeererako nga yewala kamiliyoni ate nga muganda we kubanga n'akakodyo kennyini ak'okulumba alyoni sikini akamwokye sayinza okuba yakamuwa anti nze nkubuulidde lwakuba tebaagala kujjayo byama n'akakodyo kennyini akamwokesa akamulumbisa alyoni sikini ayinza okuba yakamuwa ate yebaka kwocyanga ngadde ebbali kuba yamanya palaso yali amaze oyitimuka palaso yali kwali awamukubi avuddeko era palaso wanaalabaka n'akatambe jatulayo ebuuliri naye agambe wawanga ddala yeyakamuwa ati nze kugambe gambye ayinza okuba okiwulira kuba ye waba agenda okukola konsa ati afunayo gwakuba ositegedde bulungi so agamba nti ayinza oba yeyakamuwa oyinza obutakiwakana kati kamiliyoni twogera ku muntu owa bodaboda yayita okumpi ne Range Rover gye baamuwadde najyo embooko n'amukuba senga yali yagulangule teyali muse sebe emmotoka empe n'engule ekuluma kyekimu empe olekamu kali akagamba waye nange baagimpa senga yali yagulangule yali muto munne senga yali yagulangule yali muse oli omusajja agambye eyo gye baamuwata ajagala nnyo kuba yafukamira gwe mulundi gwe yakafukamira kamiliyoni buli omulaba yeetonze oba ng'afukamira aba ayina kyabbayo kati gyoguze ogula ogirega naye no se okufukamira nofukamira ojagala nnyo kakati ngenda kukubuulya ekintu kimu abantu abatamanyi kamiliyoni be bayinza okutuuka wano era nze nalabyeko promoota omu ng'agamba nti kamiliyoni musajja mutuufu nnyo biki biki naye ne bamukomezaho akatambi ke ng'ate agamba nti kamiliyoni okumpa nze okumpa ngompa kamiliyoni mutegeke Masaka sho bbiri ompamu emitwalo 10 ne ŋŋenda najja nandibategekanga n'atajja okitegeera kakati ebiseera ebisinga obungi kamiliyoni mutuufu yakola ki yoyo Zanero saagala mwekkiriranye erinnya limugoberera saagala mwekkiriranye kakati eyo nvuddeyo kamukutemere mukusembereze bano awangadde nabo Bob Wine Bebe Cool ne kamiliyoni wadde badde bayina bato zaabwe ezeeyo eby'okuyimba naye bawangadde bonna
nebimbi obufuzi tebali kusaidia mu kwambi obufuzi yagena mu DP na afuruka nangira NRM ato wajira ndira mu NUP ebintu ngabya naga naga ngono munywanyi wa mumanyi naga yo musaji agira tu ya mulukwe era kadi te yajimwa kubera nange we nali badenzi ngazaga ba kadi nesinza jimwa kakati botuka kwemyo ngabivuddewo na afirwa eke muganda we mwana mama we na kitawe babwe ni yazika era yajja kubagiza ne chigwa na afirwa amufre mukuru we babwe inajja kubagiza ya ina olugendo era ne mukuzika waisha yakola ki kuruwe kibina ontegera nenga yajja babwe waini mu byobuntu bulamu bonna abalaze yajja naye mukujja wano gwe kamiliyoni we amale kujja kwa mufule nga yazika ne eke ye na afirwa muganda we naye ekikolobero kimutuuseeko na Bobi Wine yafirwa muganda emabega kawo tewamanya Bobi Wine yafirwa muganda we emabega kawo walabayo Bobi Wine walabayo kamiliyoni teyakoma butajja wabula ne mukubagiza teyakola ki teyagenda naye nga ye nyinyo tuwa obujulizi emabega keri nti omwana we abba ne Mr. Kampala bamukwano nnyo era batera okubeera bonna bozi bali mu America nga tubanagana bya America nga bali wano nga ebyo tebinda byayo bino byankuba byemabega nga sali Kampala ne abba bali nga bamukwano ngaera olumu babeera emagere olumu nga babeera kiwatule olanga babeera okitegeera bamukwano era kakati naye ngaabantu abo tebakola ki abantu bano bwenkunyonyolako bwe mbakumenyera menyeranga mbakutuukidde munda oyinza okubeewuunya kubanga twafunako kwobujulizi okuva mu bo bennyini nti abakyala n'abakyala mukyala wa babi mukyala wa Bobi Wine ne mukyala wa Kyagulanyi wa bebekulu bakolagana nnyo era nti ziwe nabiri ebiseera edda nga akyanoba bwe yanobanga ng'agende wani ewa babi okiwulira nga tebalina buzibu naye kati bino bya kamiliyoni okitegeera nkulaga enkolagana yali wakati waabwe bonna abasatu bonna abasatu bebekulu we yakuwa amasasi Bobi Wine yagenda omulaba ensambya teyali nsambya yagenda obalu mulago obasambya obawa naye bwe yavaayo bamugamba ngono yazoka yagaa nti nze ndi big size yadayina okujja oli bwe yagenda kukwa amufule yagamba nti munabya ufuza dano nyamawulire otegera kye nkugamba ono yagenda nayengera byabufuzi oli yagamba kamiyo baga nti yadano nyamawulire muki munabya abufuzi njagala okubuuza obutaba munabya ufuzi kitegeeza mutima mubi nti gwe obutagenda nga yafiiriddwa mwanyina wabula n'otakoma ku ekyo kale tewagenda mwanyina waitwa mumanyi naye munywanyi wa bekanisita gy'omanyi obulungi oli nfomu di kamiliyoni nti kanisita ekutwako n'omuntu okugula oba omukono n'omutta n'ogamba ezo bizinesi ze za byabufuzi ezo bizinesi za Bobi Wine naawe ng'ate onyonyola abantu bannamawulire nti ezo bizinesi za Bobi Wine namwe mulina bizinesi zammwe namwe mulina amasasi gammwe eno mu ndongo ekiwulira kuba kudaalamu saaki yabadde agezaako okusiiga ekifaananyi ekyo nti newankubadde oli wa mutima mubi waakiri osirika kubeera kamiri siye muntu gwotunuzaamu akakamera nga tayagala waakiri okola eggaali eba yakusitusde kyengezaako okulaga ku kamiliyoni avuira ddala mu linnya lyettuufu lyennyininyininyini kamiliyoni naye kyenjagala kamiliyoni akitegere n'okuva leero timunayo omuntu ayimba n'akaddiwa okiwulira era bwe tuba tusaba goolo kati nga tusaba Vinicius goolo tuleta goolo ndaba abawandika nagamba wano yali Congo wano yali Kenya toleta mbu ate donadde eno yagikuba AC Milan eno yagikuba ani abantu baagala eri kalenti ekutayimu eyo kutayimu eno nga bategese bato omuntu ayimira mu King Sam naaba azitowa nze kati nkikubuulira mu Uganda wano eyandongo bato yendongo omuntu ayimirira mu King Saha aba azitowa kati resi bwe kiri ojja kikkiriza
oba okigaane ne batakole bagamba nti King Saha agenda kuyimba bano bonna bayimbi era Kamiloni ayimba naye nze gambye King Saha ng'ali wali ng'ayimba abantu bayinza omugeraageranyako batono okiwulira abantu abayinza okugoba King Saha ng'atandise okukwata mu ndago batono era nze ngenda kubuulira olwaleero King Saha nze nga bwe mumanyi nze gambye King Saha kati ye muntu aliwo mu Uganda omu ku bayimbi abatono nnyo abayimba abantu ne bakaaba naye nga bakaaba lwa ssanyu banyumirwa so mwendo bato eriwo kati King Saha yabadde mutuufu nnyo era nalabye abagibuukira King Saha yayogera dda nti yawandika oluyimba badirisha ne valuvalu naye ndaba omuyimbi omu ali eyo kaabwoko gy'apangira ensi naye sebo nalabye wayekibenda anti yoyo ali kaabwoko emuyenga yavaayo ali muyenga mu kusula naye mu by'okuyimba ali kaabwoko oke adebali emuyenga yavaayo adda kaabwoko mu kuyimba ali kaabwoko mu kusula ali muyenga talabanga King Saha asula nakawuka naye mu kuyimba asula munyonyo okuyimba asula kololo asula kololo mu kuyimba asula kololo kakati oli ayinza okuba asula muyenga naye mu kuyimba ali kaabwoko kaabwoko waliwo neyaŋŋanya okwogera ekyalo kyabwe ekyo nga kiyisaamunsonyiwe nali manyi bavuma rediyo kiwoko so kibogo gyekiri kakati omuyimbi oyo n'agamba tomanyi luswahili naye mubiri na 2019 something like that 19 wiki King Saha yavaayo nakupulesi n'agamba nti yeyawandika oluyimba valuvalu tewaba yamubuukira ne kamyo teyeegaana ne bano tebamubuukira kati n'okuba byayingiramu ebyobufuzi era bano bakibala nti nno wenziramu kino ŋŋenda wasale nenjayo kino kati bamubuukira weyaze muno akyogera ontegeera naye King Saha yaluwandiika simanyi naye ye weyayogera luli nga tebamuwakanya era mbuuza Saha yali badde yesu akuluyimba lw'omuntu lwaki Saha ayina luyimba ki olwoluswahili ayinza okuba taluyina naye ayinza okuba aluwandika mu luganda kamyo n'alukyusa mu luswahili wazinga oyogera bw'oti okiwulira bwe yaluwandika mu luganda asobola okuba yaluwandika mu luganda kamyo n'alukyusa mu luswahili kuba Kamiri amanyi oluswahili kyekisinga obuzaabuza abantu gyoli asobola okukwata oluyimba tulabyeko abayimbi abakwata ennyimba abalagadi bakwata eriswiririri ne baliyimba ano mu luganda webale nnyo so Saha yinza oba yaluwanduka mu luganda waliwo omukazi wa madagasika yakwata oluyimba lwa Juliana Kanyomozi n'aluyimba mu luyimba lwa madagasika mu lulimi lwa madagasika naye nga nefiiri yo yonna kyenkana yeemu agikoze nga Juliana oze etyo kubanze erange ekibadde kidewunyi nti owandiika otya ennyimba z'oluswahili nga gwe toyinayo wadde n'olumu ate nalwo ayinza okuba lumanyi omanyi King Saha y'omulaba kati y'omu ku ze beast zetulina mu music industry ekyo nkikkiriza bulungi era teri awakanya kitole kya King Saha teri awakanya byayogera wabula ekyokugamba nti yawandiika ennyimba z'oluswahili kati lwakuba kyo kyanneewunyi nti bwakulaba omutima mu byo gwa Kamiliyoni naganze nsirikidde ebintu bingi naye ate weneewunyi tosobola bitegeera era ka vidiyo wakimanya alina manejaawe bwe yakyankalanya naye jinja n'asibira emmotoka mu mabira n'amugyamu n'amufulumya Saha 10 ez'ekiro nabwe obwedde omanyira ng'osinikira eri amanyi fuluma ng'ani ajjamu twetwogera Kamiliyoni Kamiri ng'ajjamu maneja mu mmotoka ekiro nabwe afuluma maneja n'addawa Saha 10 ez'ekiro okimanyi Saha yagambye yamugya ekibuye nga talinamu wadde 10 yetetenkanya naye ng'asulawo ng'oyingira Sseguku yamugirako kajansi eri nga bayingira kitende bamalayo kajansi namugaba ava mu motoka ate bwogaa novamu nkuleka ntebe naye ng'ate Kamiloni asula mabega alina okukoma weno emabega n'atambuza ebigero okuva watakoma weno gy'asula naye akakalesa natambudde kuva kibuye ng'ate amukoze ekyo tewali yali amuyigiriza mutyabe bagula emotoka anti gwe Kamiliyoni abantu n'abesudiya sudiya kati Kamiloni kabe bananyini bifo abayimbirwa teri ayinza ng'omuntu alina ekifo kye nga kiteredde n'agamba ye nzikiriza tutegekewo Kamiri Kamiri baba musubira obutajja yeyefuula nga tabu yali egundi nga bamupangisize Kasese
Yareka yo show y'abantu. Nga nabantu bajjudde n'agamba nti munkola kye munkola ngeze kuyimbira gye Muhoozi ku birthday. Naye nga bamulanga bamusasula okusaba ka million ze n'atuuka nayo. Nadde Kampala. Kati webaga nti omusajja yeefuula. Omusajja tayagaliza. Ekyo saagala mukiwakane. Kale tukitegedde. Kumane n'abamuwako obujulizi bennyini bakimanyi munda aye abo mwennyini mu industry eno teri atamumanyi. Ekyenjawulo kiri nti bamutya. Bamutya bwa mirundi egyo ngenda gikubuulira. Kamiliyoni ekisinga mutiisa ye ng'omuntu. Ayina obwana bw'obuyayi bungi ayina eggaali. Nti asobola okukola ekintu kyonna omuntu. Ekyokubiri bamutya nti ayina abanene bangi abamuwagira. Ekyokusatu baali bamutya musically. Kyenkulaga nti abaali bamuyingira baali batono. Nga bamuyingira kyenkana bazitowa kyali. Otegeera kubanga baali bamutya musically. Nti musically Kamiliyoni yamuyina. Otegeera kakati mu biseera biri ate Kamiliyoni y'omu ku bantu bana Uganda abayimbi abakoze ebikolobero kisooka mpaka ku kisemba. Nga abantu bakyamwagala abantu bamumanyirira awo ye bwatyo. Olwawo okunyonyola abantu nti yakusobeza bawiza okubuuza gwe obadde tomumanyi. Lwaki walumbye omusajja? Era wagamba Kamiliyoni yankubyetega obadde tomumanyi. Lwaki walumbye omusajja? Lwaki walumbye omusajja? Bo baakitwala nti y'oyo. Ye waabwe. Bwatyo bwali. Kati saha yajyewo amaanyi. N'agamba saha naye kati icon. Kati sebo. Mukuyimba kwa Uganda. Wala yabuuziza nti naye obagiti kati naffe tukuze. Mukuyimba kwa Uganda saha naye kati icon sebo. Saha toyinza kumenya bayimbi bavokolisiti ya Uganda ng'ogamba banne njagala omusajja ayimba obulungi ate takoma kuyimba bulungi n'ennyimba aziyina neke yeekoledde kalabika kuba saha alina okubayo muyimbi takoma kuyimba bulungi n'ennyimba aziyina era yagambye ayina be yayogeddeko n'agamba abantu babiri kati ate abo nebamala babampa abo nnyimba wenkaaba bani Aduulirawo yagambye abo n'omala obampa siyimbira na musitadde yange kuyimba nga nteredde nnyimba bwenkaaba naye ng'abantu bawulira ninga nnyonza n'agamba abo ne babampa mbagatta abo bani owa federation n'owekiwatule awagala buba yagamba abagala kakota abakuba kakota naye ekintu ekikulu ennyo mu bintu bino byejagala tutunuulire njagala tutunuulire abantu bano bwe twogera ebintu bino bagamba ani ali sayidi y'abantu ani ali bw'ati naye ekituufu zanero kiri nti waliwo abantu abasaanidde okwogerwako okusinza ku bikolwa byabwe ne bebaze bakola abantu basirika busirisi ne bagamba tunaakola ki tunaakola tutya kati lwakuba bano bawaiki bendo olumu ekibavunaanya kingisa kubeera mu federation gy'ataliimu kati bo bajiyigira singa ebirungi biri gye bali nabagamba bali mu federation nabo babiraba tebiriiyo ate ne bajiyigira era kati bakiraba dda baatomera omunayuganda omumerika asobola okunyiigira olw'okuba oli wano naye baagala otomere nabo bagamba lwaki otulekerera ffe tutomere nga baagala otomere nabo y'ensonga lwaki owulira busikingisaawa wavaayo okwogera ensonga y'abantu babulaka emindinga oyo ali bwati oyo ali bwati oyo yasooka eno oyo yasooka eno okitegeera naye nze kyenzikiriza kiri kimu ekikulu nze kingisaawa kyafulumya ennaku zino nze ndi ku byakuyimba nze abantu bano babiri era nawulira oluyimba lwa kingisaawa ne lutalo ne mpulira oluyimba lwa kingisaawa ne rediyo bali batyano lwa kingisaawa ne rediyo lolana olwo lwa lutalo lolana oyo si rediyo ne David Lutalo Helena lwa radio ne David Lutalo Helena kati olwa Lutalo ne kingisaawa lweruliwa palumanyi weruli njalononya tugende ewalala era nze bwenawulira ennyimba ezo neŋŋamba eno yali battle of the champions ate n'olukadde sirupenda ka video nalaba kakaddekadde neŋŋamba eno yali battle of the champions owaye doni nasa bamukutte
kugagambula suite atanetuka miaka 15 ugamba yina yo mugaga mugaga abane sente zimutusa kubulikiwoma bulikirunji kya chimuntu wala mugagambula obwana obuto kati nkunyimize ekintu kimu ola abasajja abalina sente abaana abo abato abalala myaka 17 bayinza okuba bamusizaamuko naye bamyaka 17 abo balaba nga baakula bagimu bulungi musanga omwana w'emyaka 17 neweewuunya oba 16 kituufu ennaku zino abaana bakulira ku yogurt nze nyina omwana wa mukulu wange abaana abakulu bange naye nga obaga nti omwana oyo muto omuntu agamba naye basajjamu mwagala mwagala okutootowaza abaana muto waawa naye nga kituufu muto ngaate muto nnyo ekiwulira naye bwekinyala n'ogamba omwana oyo muto nga yenkana bwati kitege naga mwagala okutootowaza abaana naye nga kituufu muto gloria bugi wuuyo waabiri kati yo gloria bugi kati kyokka omwana wo omulaba oyinza olowooza alimu 25 kati yo gloria bugi ate ye mukulu nnyo mutono nnyo namumpi nnyo nakayala nnyo nze nyina abaana ba brother bange ba myaka 16 nga gloria bugi bamulabangawo sigalo era nga abaana gloria bugi agaano ne babawo waawa nga munane nga muwanvu nga anyirira nga mulungi so mugaga ayinza okuba nga muto yatemesa bubi ku olwo kakati ayinza okuba yatemesa bubi ekyokubiri badoni na sabano balina ekizibu kya sente omanyi wafuna sente kyolina osooka okukola kwegendereza nnyo otya bwefuna sente oba n'ebintu bingi ebikulinze ebizibu ennyo oyisobola okugwa mu kakodyo k'ebizibu ebyo wawulirako nga bagamba Brian White yakwatanga abawala ne Brian White wabawe kwava emiwonyo gye paka kati wakiwulirako nga abawala abo bazze NTV bajjeko interview era nga abawala abo balamu yagamba ngenda bayamba wabalaba omanyi nti abawalaabomanyi abawala abo baba blocking abo blocking nze nebatwale wa Brian White nga bamalaya abaali betunda abamu nga bazenga nabakozi bajjanga bamalaya abetunda okutuuka ku Brian White baba blocking abo blocking nze okimanyi nti abawala abo bonna bamala ebbanga ba Brian White nga okutuuka ku Brian White osaayita ku bo naye bwe yayavuwala neno ne balyayo sente nga bafunye abakuba Brian White ne bawa obujulizi nti yakwatanga bakwate yali yabasibirye waka yabaganda nga iPhone ezaaliko ebiseera abawala bwe basooka ozikwata ng'era tosobola kulaba Brian White nga toyise ku bawala abo kati fe abagendako Brian White twatunulanga ne tusimba omukono ettama ne tugamba naye bannayiraba ensi weetuuse abawala nga bawa obujulizi nga bakaba n'amaziga tebwali bwa ddala tekwaliko kiramu n'ekyo naye abaali babasasudde baali bakuba Brian White kumujja mu state house gye yali ajja ssente paka kati nno baamukuba yes wekiri kuba nawulira yakomawo wano naye oba ali mukama yakoma ate era ne bazimutwalako era n'addayo yakomawo nga zigenda kujja weyakubira olukuŋŋaana ezimu zaagwa kumuyayi wa South Africa eyazaagwa ku munene wa wano era nezigenda n'abegaire abamuweko ne bagaana nasalawo asirike ku luno ave ku nsi n'asirika naye ngenda kukubuulira olaba badoni nassaabo nti olumu abantu bonna bafuna sente mu ngeri y'ekivandulo olumu yendyali gye baziryamu naye bakiyige nti babeera ku tageti ey'abantu abamu omuntu ayinza okukozesa muwala we n'atageti nga Doni Nassa oyo n'agamba nti Doni Nassa namutuukako ku tayimu bweti ajja kumpa sente era wano ng'abadde amunoonya wamubaka bwe ppa kubanga saagala mugane nti nemateeka baabakutte nga kyanoonyerezebwa ate bannamateeka basinga obubbi wano kasita bategeera nti gwe babba waali obasomeramu busomezi nagutuulamu abo osomeye poliisi simanyi magye so ebya Doni biyinza oba bikyali biwanvu kakati ebya Doni biwanvu nze musaasira okubanga baamukutte wabula bw'aba yakalasanya omuwala oyo kulampaka nga si musetingi kuba ogambye omwana asobola okukula gw'otagenda sabandagamu agende n'ekibonerezo kye naye n'abazadde wemba Doni Nassa ono bambi mumugira mujjukire nti n'abawala bamwe olumu mubata ne bataayaaya nnyo ekisusse nga abadde akuba ebidongo bamutwala ku ekizo ali naye okitegeera kati ku tayimu eno ogamba baakola ki bamukwata tetunamanya details naye ndozaatwagala tutegere details nze okujja wano okutandika okutematema Doni Nassa obulungi nja kuba ntegedde details z'omuwala ono era nja kuziwa abantu ano manya ekikubuuziza nambe
obaddewa buli mukagagaga aze kulabye kaba gagga ba mulwana ne bagambo ya kamantezi wa matao akola battle nakola number plate nakola bichi naba gagga bano badoni maikeze la brown white buna ngenda yabwe eyagala okufanana befunyisa bafuna ebizibu zibu Uganda yensi okay naba gagga batayina milimu tibinyonyo kaka Uganda yensi okay naba gagga batayina milimu Era goba yagaloka kasachi no chengu gamba teka bagaga ba Kampala ku list. Tandiko kubuza buli omwoko la mulimu ki. Agamba ni nebizimbe. Dimori yesi. Wabizimbo otya. Aye wawo obusi. Abagaga ba Kampala mulaba ine bizimbe bina. Yatandika tanga tebitegerekeka. Byonanga bisitso mulundi gwe gumu. Byonanga bisitso mulundi gwe gumu. Tebitegerekeka. Abagaga ba Kampala be bagaga bokka mu nsiyo nabataina milimu mu nsizo na. Omuntu ayitwa mugagga bane wayimiridde abantu bokka batayina milimu nga bagagga baba bakatero bana ba human trafficking bikiwe bityo bayaga yaga bayaga yaga bwe batyo babera kakati bano badoni nasa nabo maneronda alingi kibasenga nokola kuba nze neunya julira buli omuntu obera wano nange kati olabo oli wano nawe peti kwawo nyisane nyenda alo wiki biri nenkubulako nenkobawo ngaze doni nero nebo gamba na endero yakoze chichino Chima ya jesente, chitu soko kutunulira. Hey. Kakati, ebisele bisingo unje, ngeri jewatali bulambulu kufumu, ngeri jetufunamu sente. Olumu abantu, mfuna ya sente, bazi kuatabwe batu. Omuntu wakoza chizibu cha kumalaga jajanya sente ze. Omuntu emyaka ana, chizibu cha musanga. Nga alika walaka emyaka 15, nga sente ya kola ankole. Kubanga asoka na wa value ya sente ze bwali. Elena abamu funye. Aino kakasa nti no omuntu ano gwe mfunye nja kuogera nabe wabe bamumpadde okitegeera ni waga nti yamututte mutona ye yamuwasiza ontegede kyemugamba naye ebiseera ebisinga obungi kakati wano wetuli n'enkola gyetukolamu nze ndowooza tulina okwetereza lwaki sente zaabwe zonna zigenda zityo kati ogambye Brian White bwati si papa naye ebintu bye tebitegerekeka Doni nasa kati na yara vika iti dao. Ante kati wewe. Baikeze na yeye bintu ya ite vite gerekeka. Wachiba na wagaga wazio mshosho la iti wa. Baine ngeenda jiva genda anga toji te gira burunji. Wewe uze zaja zitia. Uwe zitu uwe zaja. Ese nteza avu, zaja dabu uwe zitio. Kakati, echikula mangu. Chifa mangu. Kakati, okuja, wamanya luna kurumunti wagaga. Kono mugagge yazawe yawadde yuraza wasika ipini ya nyoyo yedoni bichi kubana ye yazze yazera navao yavude oda eh eh yavude wati eh yavude wati yazera navao senda wako rege gari mugaka yageze yagenda da yatema ah oya kasupa cha kongera yajera navao Gati ya yangu yeti, ya tulinze kuli yako. Siya Doni Chrissy. Oba ye Doni Chrissy. Ya zera na avao. Kasi umu nduwa wena kubi Doni ya bindu ya iwate vite gede kika. Kakati ya mtu wepisele, wesoka webuze. Enji jabati jabati ya. Bapa kasa batia, omanyi umu nduwa apakasa. Nga agenda akula akulana. Kankuwe chokula bila kufetu ina machinde abantu babiri. Bayi nzo kwa seba singo bugaga. Na yenze chemba mboge lako nti mikwano jange tiba inza kunyigawi mboge deko. Tuina omwami goba ita Sula Motors. Naji Sula mumani. Sula Motors oyo mulaba. Kole langa yo dage site nanda poka kuna yo. Sula Motors oyo mulaba. Kwa kole miensi. Taina muzibu. Sajia muntu mulamu. Azaa kola kupanga kuziro. Ngaba ntubalaba. Nti haji kati asubule moto kabiri kati aina satu kati aina meka mpaka wabade nebibanda nebibanda kati asubula zayagala era wadde baganda sija subula sula kwanti sende zimubuze haganda kusubula nga yetadde ko bwete zirimbi naga kati kankomao kati ngula kati kankomao ochulia nti nabaita moto kameka nga asaze wogula tere chimuga ntajja gula kati yoyo haji Sula. Wasula moto. Na ya koze abantu balaba. Na akula akula na nabantu nga bakola chi. Balaba. Nti abantu bakola yamu akula akula na nabu.
wali wawo cheya abakuwa gira ochitegera kakati waliwo lule kwa pakalasti pakalasti wina yaludewo luleyo nanyini pakalasti wa climax era ya climax yesemo akula akulanye abantu balaba kuba afombye mbere emyaka jyonna oshubulira baso kali bakamba pakalasti ya Geoffrey Rutaya atana chamukolera kwa Geoffrey Rutaya ali brand olokuona yali mukozi we baloza katasobola kola chiche Ochitegera katinga buli chakola baka cha Geoffrey Rutaya Rutaya pakalasti lule yali mukozi wa Geoffrey Rutaya yali manager okay manager wa ku dance floor yakulyanga yakolyaka ibintu ya Geoffrey Rutaya binji byali binji ddala atera yakolya kone mayinji ibintu ebinji ddala mukola ngambo mukozi gote account kolako kawo katikolako kawo ku pulu katikolako kawo ku chi katikolako kawo ku dipo ya bia bwe batu benjogerako kakati olokumanti yatandika nga avuddawo chatwala ebanga abantu okukiriza nti ebintu byani bibye kubanga paka last yatandika mpola mpola nakira nga gazi wabugazi niyo musajjo yule ali focused konda wakamazeo ali focused nyo kubyakola takoma kuba focused nempisa inango omuntu yandi paka last kuba customer abantu wajja ku paka last yokulya obana ogenda ku climax bosanga lule oba mabalaga gabera mugakola bosanga lule chikuwaliriza no bato ina choli okoma okenkero gakanye wala no mugaga wala sanga nambuzako taina chavako keye matira chengeza kukulaga ndi abantu bakoze ne lule tempito kola naye ku kumuwagira mukulya mukola chini wabira wagama ntunda chino umalaga nkanika firiji umalaga janguze tv kokola naye oba okola nga omuguza nawe wogenda omwagira okulya awo bwe bitu bibera abantu bakoze ne lule mpaka lule wayiti musokubera atya toyinza kubuuza lule nti mugaga nibakubuza sente yazijjawa era abuuza omugamira ogwe tukinoza tumumanyi toyinza kuseka yoni nasa sindikidwa luzira agenze luzira saba katonda mutedemu obwangu okitegeera toyinza kuseka nti munnayi lule sente yazijjawa nedoni sente zaabwe teziba namulandira zize zitya era zigenda bwe zityo olwokuba tezirina mulandira gwazireeta ne mukugenda teziyinza kwala mukulo guzitwala azibula bubuzi bano baba bakutandise baba mafia kotoke luziro ate nayina ebintu alina era ojja kwesanga ngaomusajja odoni nasa balina bawe webaagala kubanga abantu webaagala abantu waabwe babatega bakazi sebufu baani owaye katumalize ne guloli ya bugire twamwogerako hey. Walabye nga asaininga contract neŋŋamba ate Uganda zaabu naye kyembuuza contract yasaininze yaki kalabika kakunywa kamaanyi ka gakisajja naye mu bantu bonna be baalabye abalina okukuba obulango babadde balina kulaba guloli ya bugi ekikolwa kyeyakola anti labayo ensi ebira n'abantu abayinamu ku nsa kakati ebiseera ebisinga obungi ensi weggwamu ensa n'abantu ensi ebaggwamu bwoba tulinde guro ya bugi n'ekikolwa kyeyakola senga abadde bulaaya n'endosiment zonna zaalibadde ziri down kati abe bulaaya wekibanga kyaze wekityo kampani tesobola kuriwaadinga kusayininga n'owooba obadde mu pipeline bakusazaamu wanyiloni yayina akokunywa kakubira akalango kaali k'abaana ebiseera ebyo oba yakola ki oba yasambaani alina kyeyakola contract nebagisazaamu wine bridge balina okwesikaŋŋana ne John Terry olw'omukazi mukwata mungalo awo wine bridge n'agana n'okukwata John Terry mungalo John Terry yafiirwa contracts mpitirivu ne Chelsea yako kuba yali captain onfuna kyenkugamba nkufuna ne wakapitan nu n'abufiirwa ndowooza kuba basuka ne bamugyako obwa bungereza era n'obwa Chelsea ne bumaa ne bukolaki ne bugenda bwatyo n'omupiira nawe kolaki ebiseera ebisinga obungi njagala omanye nti njagala weewuunye nnyo wano
omuntu akunama ogendo kanti ye ambassador wa university awe mulo obulungi nti ateno bamuzizayo advisor ojuli akunama assistant RDC ochitegera kakati oli oli nakunama ne bagamba nti ke yakunamye obulungi navuma nabana obulungi nenga asonze mbantu abakulu ennyo kubanga yasoka nakunama na mission nganti nkuna middo buganda mu buganda natako kulonda ya abantu head of buganda na gatako katikiro nabala nabalinga abo nawe mulaga gambagana ne bwegati ne kyagulanyira mu gato bonna nachu salivance kakati nachu salivance naje kipale kye kya square na ajirati omuntu oyo nokera ku machana omwo bwa RDC okulagira dalanti bamuwere echo enako zya isiza mu na myale gali naye namuwe mulayo mulana akolati tata muvinga tachiriyo abo bantu betunonya mugwanga bwacho mwemuzi asinga gwaganti yawemula nnyo ogenda okulanga ganti ate president advisor ogenda okulanga assistant RDC ejitegeza te ucheo nyisa buseno kyo muyimbi we yakunamye mfati okugamba ndi no abakulembeze bagwamu ensa nabantu ne bagwamu ensa kati abantu mukugwamu ensa abakulembeze bali nabengeri je bali mukalibeyo yabwe muzi dwa kwate bakiraba balabanga abayomuzi bakola kirunje labasanide no bawe bifo kwa kino kyande badde kiya kuyige eri abayimbi abawala oba abaana abataba yagalo yimba ndibo jato lina mpisa newe newewe bula bwoti you lose a lot naye wano balaganti wewewe bula bwoti you are rewarded oyiti muka wana ambassador era bayinza nokuwa banga bamwa maka kone maka we yambule mukko tulabe kana akona So echo kunya ambassador Gloria Bugi wali. Eh? Gloria Bugi echo kunya abachi akunywa biki. Mpoze echo kunya cha manyi gachi sajja. Eh. Naye bagamba ochi nyo javuge embarasi ge ya Gloria. Bwechiwa ange echo kunya cha manyi gachi sajja nti nga bakulaga nti bwonya kino. Owe yambula. Embarasi ovuga yono. Eh. Akali. Awuseka kasa simanyi muntu anaba ali munsa. Anaga nti atenze kati gwe nkubisa kalango. Mwena ingena kubo ye chintu chimu simanyi mateka waga sobola kola na ye tu ino kuda kudrawing board abana bana abe yambula bategere ntumase ye chintu chino chigenda banyi giriza osobola kwa yambula no tunamu emyezi ebiri noka kanobula mbobo na kuchitagera osobola kutunamu emyezi ebiri na yobula mbobo na noka kana kinyinza okusibira gula nti kati akikole nga akimanyi ate n'ekyokubiri n'okusinzira ku maneja we kaiza nakwaka nakodo kade kateketeke adde agamba eyakikoze bamumanyi era bamunoonya era oba abadde abakola blackmail abaagalako miliyoni 2.5 nga tebazirina netugamba ababa bamumanyi oli waba yatadde akatambi kamwe wakite muta bifaananyi byetugambe omwami ono ye yatadde akatambi Echo manyiro akibakyeolereza. Abili kisadaba wawabidde. Bato bateka mukoti chola bateka webyo munsonyi we akatambia katadde tokamanyi biki nga mukusoka tabayogera kye. Yakatadde abadatu black. Ekirungi wagambye yatadde akatambia abadawo ku blackmailing nga ayagala milioni 2.5. Musango ku blackmailing omuntu. Nyo. So omuntu oyo mtu wali kukifanda nyiche. Fe tumuteke mu mateka avunanwe. Onye n'abawala abalala abayinza kwa mukatego k'omwami we kiri ukitegeera because wogamba fetumumanyi ne tumunoonya mu kyama waliwo sister wo kazini wo bo muwala omulala ayinza kwa mukakodyo k'omwami ono kyetaaga otulage ku feesi ye banyinaffe ne baganda baffe bategeere nti ono wakukwana ajja kukozesa ekintu kino abenga kubanze sikiriza kintu ky'abasajja kwolesa abakazi be base nabo Nandi yagadde abawala bonna babanye omwami ono. Nange sikikiririza. Bamanye omwami ono bamwewale. Of course nze muyitana mu bujega. Nze ekintu kye ntwalanga kya busiru. Zanero ku muntu okwebaka n'omukyala. Oba omukyala okwebaka n'omusajja. Ne nkusanga wali ng'otuziza mikwano gy'oli mu kunyumya nti ekiwala ekyo kiraba kiri bwe kiti nno kyabadde bwe kiti ndabira ddala nga totegeera. Kubanga bino ebintu biba byakyama. Yensonga lwaki temuli nkoko nti mu lukale mu mwekwatira kyonna ky'obalabye ku munno kisigala wakati wammwe gwe naye omuntu asembayo obusiru yavaayo n'ayasanguza omuntu oyo nagaa ekikola kinaki omubukono
chiba chintu chabu jega nye raza sikiririza of course nwakwa sina mikwano wejitu raza yemea ane mikwano wejitu mpule nge mbozo letani senga tambo la mfawe la mga mga nze sikiririza kare focus 360 ayo nde preso wadu nda kuruwarero Almontawa banafe ba real estate nana abo mafuash badagala lya manyo Hagia Sinichiza musomi wadua bakubireko kunamba ze simu ezo we out.